kunungu omukuya na yakuya okusiba kubizu selikola bikanze nabanangwa bakwegomba bati okunyubyako nawe kabisa wabate yatondebwa kuba uwone wokola ezagala enyimba tezimba mwaka ku mwaka naye nga tezigwako lwakuba mmwe kakati bannanga bayimbe tuli bangi nnyo mbadde nsaba kana akapeera akabaweboi bannange basooke bayimbe naye mwebale kwagala beti mpologoma toyeyanziza nnyo kakati se sirikawo nzuno alawoyagalawona sonyebabireekyeggulo ewange eteri Te cuento que estamos aquí
Nangi